Tewazewo bonke kwa manyo district ye Butambala wakati wa bagizi ba munachina chena re mlidi ya Mirembe ne ya wangu de chifocho mbako mchalo wa district ye Butambala Hajat Aisha Kabanda. Omusasi waffe Patrick Serugo katuwe bisingao. Obunke nkoba lusewo okusinga buli mu byalo by'omuluka gw'ekibuga mu Gombala ye Budde oluvannyuma lw'effujjo erisusse okukolebwa ku bawagizi ba munnannuupu Aisha Kabanda nga mu ffujjo eryo abawagizi ba Kabanda babiri baabookeredde obuyumba mwe batundira ebyamaguzi nga waliwo n'omulala gwe bayasiriza endabirwamu z'amadirisa abala babatiisatiisa ekiwaliriza abawagizi ba Aisha Kabanda abamu okusulanga ebweru nga batya okutuusibwako obulabe. Abawagizi ba Aisha Kabanda aboogeddeko ne CBS balumiriza nti effujjo eryo n'okutiisibwatiisibwa bikolebwa abawagizi ba munna NRM Lydia Mirembe eyawanguddwa ku kifo ky'omubaka omukyalo w'e Butambala nti nga aba Lydia Mirembe baanyiize olw'abatuuze b'ekibuga okuyiira owa NUP Aisha Kabanda obululu ng'ate ekibuga Lydia Mirembe gy'azaalibwa. Abawagizi ba Aisha Kabanda baogeddeko ne CBS era bagambye nti poliisi ekyabadde azadde ekibibi emanyi abakola effujjo kyokka tebakwata. Ye Aisha Kabanda naye ategeeza CBS kituufu poliisi y'e Butambala eyamba baludda ba NRM nti olw'okuba abawagizi be bazze baggulawo emisango ku bawagizi ba Lydia Mirembe kyokka nga poliisi tefaayo nti era abawagizi be bangi mu kiseera kino basula mu nsiko. CBS eyogeddeko ne munna NRM Lydia Mirembe yawanguddwa kifo ky'omubaka omukyalo w'e Butambala n'agamba nti ye tayinza kwogera ku nsonga ezo era takyayagala kumuteeka mu mawulire. Omuduumizi wa poliisi mu district y'e Butambala Kihamba Joseph ategeeza CBS nti bakyanoonyereza ku baani abaayokezza obuyumba obwo n'abali mu kutiisatiisa abawagizi ba Aisha Kabanda era n'alabula nti poliisi ejja kuvunaana abantu abo n'agattako nti poliisi egenda kugenda mu bitundu by'ekibuga essaawa yonna esomesa abantu ku by'okukuuma amateeka. Eby'e Butambala nga biri bityo abavubuka e Masaka mu Buddu basimbye Nakakongo baagala bannabyabufuzi abavudde baagala bannabyabufuzi abakyavvoola n'okulumba bannaddiini betondera eggwanga oba si kyo basabe ekereziya ebasibire ekikookolo. Omusasi waffe Thompson Kayinja katuwa ebisingawo. Abavubuka bano balumiriza bannabyabufuzi olw'okuvvoola abasaserdoti nga bagamba nti be babasuula mu kalulu. Kino kiddiridde bannabyabufuzi abawangulwa mu kalulu okuli Vincent Bamulanga Kisempijja, Haruna Kasolo, Godfrey Kiwanda Suubi n'abalala okuvaayo ne bagamba nti abasaserdoti abamu be babasuula ekintu abavubuka b'e Masaka kye bayise okuvvoola abaweereza ba Katonda bano. Mu lukiiko lw'abamawulire zatuzizza ebisanja e Masaka, Nakagwa Sumpta Jane Semakula Muleka John Baptist Maureen Nakadu n'abalala nga bano bakulembeze mu ddiina ye Kabwoko bagambye nti mulimu gwa bannaddiini okuwabula abakulembeze nti kuba eggwanga nga litabuse bannabyabufuzi baddukira mu bannaddiini bwe batyo ne bavumirira abaalumbagana bannaddiini nga bavuddeyo okuwabula ne bagamba tusaba buli yenna eyavuddeyo navvoola ekitiibwa kya bannaddiini aveeyo yetondera eggwanga lino abo babaka ba Katonda bazanyirako bozanyidde bannange bannabuddu abaavuddeyo nga bavumirira abakulu b'ekinti be babasudde mu kalulu kano be baba bavaayo betondera ekereziya n'abalonzi abavubuka mu kaseera kano nabo mubalekera omwaganya kubanga tebalondeddwa leeti kati be bakulembeza ab'olwaleero. Andika ekyawamu kyebasomedde abamawulire oluvannyuma lwabwe basabye bannabyabufuzi bano abaalumbagana bannaddiini baveeyo beetonde oba si kyo ekereziya ebasibire ekikookolo. Bannamawulire bakubiriziddwa okwongera okwenyigira mu by'obufuzi balwanirira eddembe ly'abannamawulire bannaabwe naddala okutumbula enkola ya demokulasiya mu ggwanga. Omulongo wa Swa Ssebunnya munnamawulire yayiseemu okukiikirira Makindye e Kanaana mu munisipaali ye Ssaabagabo Makindye agambye nti bannamawulire bangi basanye beegatte ku bannamawulire bannaabo abali mu paalamenti ne gavumenti ez'ebitundu gamba Ibrahim Ssemujunganda, Betty Nambooze, Matira Wangabwanika, Moses Kabusu n'abalala bongere ku ddoboozi ne ku muwendo gw'abannamawulire abali mu ofiisi eziyinza okulwanira eddembe lya bannamawulire.
nga bannamawulire tuzze tukubibwa emiggo naye ng'ekitukubya ki kujjayo ebyo bye tulaba nti nno tebitambula bulungi kujjayo ebyo bye tulaba nti oboolyawo gavumenti tekoze bulungi n'olwekyo nja kukubiriza bannamawulire bonna gye bali ebyokubeera obubezi bannamawulire kati ebyo tubizze ku mabbali tweyuwe mu paalamenti 2026 tuyingire paalamenti tuyingire ebyobufuzi ensonga ze tuzze tulabakaawo tusobole okubanga tuzitangira era tusobole n'okuyisa amateeka agasobola okubanga gakugira security operatives oba ebitongole ebyokwerinda okutukubanga emiggo emiggo egyo poliisi n'ebitongole gye bizze bitukuba bye bituwaliriza ngaffe abamu okwogera okuvaayo tuyingire mu byobufuzi bannamawulire bangi bakubiddwa emigga amasasi ttiyagaasi n'ebirala ogeza nga Ashraf Kasirye Twaha Mukiibi Ssaalongo Kamwa Masembe Ssesanga Bate James Akena Moses Waiswa David Tamale Ali Mufule n'abalala bangi ne batuuka n'okulemala abamu ne badduka ne mulimu guno olw'okwetamwa amyuka omubaka wa gavumenti omujja e Butambala Ssaalongo Fred Kalema alabudde abakozi ba gavumenti mu disitulikiti eyo babe beerufu mu mpeereza yaabwe okwongera okulaakulanya Butambala Kalema abadde ayogerako ne Radio Bujajja Kyabbasa n'agamba nti abakozi bonna ba gavumenti basaanye okujjukira nti ekyabaweesa obukulu mu Butambala kwe kusitula enkulaakulana ya disitulikiti eyo naye si kwe kusaboka era banaava ku mulamwa ku luno nti kajja kubajjutuka abakozi ba gavumenti ba technocrats ku mulundi guno twagala tukolere wamu kyokka twagala okubasaba nti obasse mugayaavu bwali badde bukendeera ate neyo enkola eyokudibaga emirimu tubasaba nti yali badde ekoma kubanga tuzze kukola twagala kulaba nga Butambala egenda ku ntikko abakozi ba gavumenti mukolere wamu tulabe nga emirimu gino tugikola bulungi ababiyokwerinda poliisi n'abalala twagala okubasaba nti tukwatagane wamu n'abantu tubayambeko ate tulabe nti ekitundu kino kigenda ddala mu maaso mu mbeera y'emwalabudde abatuuze nti bave mu nsonga z'ebyobufuzi n'okulonda okugenda okuggwa ssabbiiti ejja badde ku mirimu gyabwe bakole mu kifo ky'okumala obudde mu byobufuzi ekikulu kati kyakulaba nti tutumbula Butambala era ensonga lwaki President Museveni yatuweereza wano okukolerawo okulaba nti tumukiikirirawo kwe kulaba nti tutumbula Butambala twagala okubasaba ebyobufuzi byawedde kakati mu budde buno kulaba nti tukolera wamu tutumbule Butambala kooti ento emubende gobyo omusango gwali gwawaabirwa muna NRM Fred Tumwesigye ng'ono yali yeesimbyewo ku kifo kya Buweekula South n'awangulwa sebuufu bana ba kintu katuwa ebisingawo kino kiddiridde Tumwesigye Fred okwokubira enduulu mu kooti emubende ng'ategeeza nga Ndooli Williams lwe yabba obululu nti era buno obuwanguzi bwe si bwesimbu omulamuzi wa kooti emubende Francis Kagwa ategeezezza nti Tumwesigye Fred yalwawo okuwaaba omusango gwe guno era ng'ennaku ennya ezimuweebwa mu mateeka zibadde zaayiseeko ekimuwaliriza okugoba omusango guno yadde ng'omusango gugobeddwa naye ye obunkenke bubadde bwa mwanyi ku kooti eno emubende ng'abasirikale b'amagye bayiriddwamu n'abapoliisi okwetoola kooti eno yonna era ng'abantu baadde tebakkirizibwa kugendayo olw'okutya nti bantu tebangula ebyokwerinda Ndooli Williams ng'ono yali yeesimbyewo okuvuganya mu kamyufu ke NRM n'awangula Tumwesigye yawangula Tumwesigye Fred n'obuwulu 8-79 ate nga gye Tumwesigye Fred abadde ne tikiti ya NRM yafuna obuwulu 7-79 ng'era ono yamusinze obuwulu 6 olukyadde awakanya nti baamubba abakulira ebyenyigiriza mu disitulikiti y'e Kalungu balabudde amasomero mu disitulikiti eyo agatandise okusomesa abayizi mu bubba omusasi waffe Nsubuga Muzaffaru yalina ebisingawo bano nga bakulembeddwamu David Bale Mukasa akulira ebyenjigiriza mu disitulikiti y'e Kalungu bategeezezza nti wadde abayisi b'ekibiina eky'omusanvu ssaako siniya ey'okuna n'ey'omukaaga be bokka abakkirizibwa okuddamu okusoma kyokka nti waliwo amasomero naddala aga pulayimale agatandise dda okusomesa abayizi ab'ebibiina ebirala mu bubba DEO David Bale Mukasa ategeezezza nti amasomero gano essaawa yonna gagenda kufuna obuzibu era mikwano gyange abazadde abasomesa mbeegayirira tetwetantala ekiriwo nti baana ba siniya 4 n'emukaaga ne P7 be bakkirizibwa okusomesebwa tokemebwa n'oteekamu ate abaana abalala kijja tukola bubi
kijja kunkola bubi banga timu zitandise okulambula mbega yirira tukobe kwabo abana bibatugamba baba mukubayizi na dala mukibuga ekyerukaya abogeddeko ne radio y'obujjaja kavumbeza mikutu bategezeza nti eka bakoyeyo baagala kudda ku ssomero amanya gange nze Natasha Jacqueline nga nsomera ku St. Stephen's College Badger gani form 1 njagala kudda ku ssomero ensonga gye madde nze okwogerako kubanga ebizibu bingi abaana bye tufunidde ewaka singa tubadde ku ssomero omuntu aba afokasinga ku bitabo bye naye ewaka obuzibu bungi bwe tufunirawo abamu bafunye embuto abalala bakiddwa abalala basaddaakiddwa abalala batomeddwa singa naye tubadde ku ssomero protection fund wali tufuna nyingi ngate namu bulungi naye ewaka protection tewaliwo n'emu nkubira omulanga eri gavumenti naffe tulowoozeeko abaana erowooze ku bw'amasomero naffe twagala kuddayo ku ssomero